agambye siramu ntu yenera agambo no free pressure abadaduka odduka ki bulijoga mwori wa amani sema ngoyite busiya ngoyita kuboda yebusiya ambo yagala kudduka tiba kukwata mukwano abakola kuboda yebusiya baganda baina titu toko nawo abade balabigenda maso ngovula kabaka wawe omufudde ekyonzira wegwanyize ente bachi mwagabye mutakoleredde mbugwe kabaka bafe mu ntebe yo kuvadi ngomugesu ajana abera kabaka ebuganda oli mugisu yili wembali wegalo jubule kabaka ebuganda tebikwatagana pressure momuleke tibako muntu wa dapostinga buno free pressure yana chipostinga nyenda kuvumira emyezi ina omuntu yenaga lokuja postinga buno free pressure mpozi ngole musiru ngabakudoka na mbongo bakuwaluka bakuzala musengawo bakuzala mukujawo bakwenda ngagutotegira oliso biological mother ngubongo tolina momuleka agende bamutwale ekigo oberuzira obekitalya asobole okuyiga amateka empisa n'ebiragiro bimusoboze si obutaddamu okukola nsubi gyaddakola ki gyabaddakola kati ndowooza waayize mbuuze ndikira emizimu ginninye era sijajja ninnye tasobola kunkwatako ndi mizimu ginninye mukwano emizimu gyamweganye tejagala ddi bantu bafuma kabaka tejagala ddi bantu bafuula kabaka n'olwekyo gyamutadde wetwogerera essaawa zino banatera okumutika okujja e Kampala bamukwahidde ku boda yebusiya ng'agala kusala agende Kenya atuuke Kenya afune enjonyi emukola ki emwongerayo mukwano bigudde butaka bamwalesitinze ali andalesti atemeza mabega wa mitayimbwa buli muntu yenna ayigire ku pressure nti omuntu omukulu asigala muntu mukulu pressure abadde asusse pressure nga fosa muzize ku kyalo mama inze I'm a proud muganda ndi muganda wa usiri wembale siri webusoka ndi muganda wa yenyine wachi owe Masaka yee kati mujemo nyambali ni mugambi yeko